Bên giờ bộ biết bộ quân đời một con ông chỉ thấy cái sự rồi rồi bộ lúc đó về cái palo quân đời diễn ra cái bên giờ cái sự cái quân đời xét mà sự cái sự hay mấy cái cái pass đã cái này cái quân nam về khi đó này chỉ mang đi chỉ mang cái rồi the taxi was trying to overtake yeah was trying to overtake so through that overtaking realize that another coming trailer from the opposite direction. Akagude namambe kabade kamotoka zilikulana namba UAW tarachina namutano team ni alwe nasitumwe muvi bade tsem soda kano kagude chinya na pindi okuva ku kamude motoka bade jam soda kulira abakuze nawe sikale bichitongo chowana nyine bakeza kutuzizo kwate bifana nyo motoka ebade gude za kuna abakoze ale mukuru rezem kuchupa eza soda eseta abantu kubina mwele basi matso kufira mukabinja kagude taxi bade ve mikono ngende Kampala bade egeza okuyisa ne kangalukulana egwanga lya Kenya nesolosa mu luwonko oluguudo luli wazibu nnyo era okusinziira ku accident eyabadde wena awantu wano wekangewa nnyo era ndi muvugi wa kagaali naye buli wentuuka okuba enseeta ensalawo nevaako bubi olw'okwagala okutaasa basaza ade mu taxi ddereva walukulu na Muhammad Fala ategeeza nti alwanyi n'asiba emmotoka omulundi gumu kyokka neva ku luguudo ddedde ebbali ewabadde ettaka erigonda gye basima payipu z'amazzi agava e katosi olwettaka ne lyebega negwa ku ttaka gye badde etisi ne biyika ikakuwa yani amesimama mbele magari ngine mi nikakuja taxi karibu nne inasimama so sasa mi nimezuia break Alaba katabe kabaka mucha. Nagana nagamba omukaga ngulira taxi nja kuwanga emitwalo 12 buli lunaku. Kati dala ngai Kampala bana emitwalo 12 osobola kufuna. Ngwe nawo yagala sente family yagala sente. Nagwo kwa naye conductor yagala sente. Nchovola abo bubenyete bujja kugwa wano. Bataki sabo. Henry Subuga. Yakusakide kuli no Bravo TV.